twagala gavumenti etuyambe nga kati buno obwana butokale abazeeyo ku ssomero batukubana ebikonde ate n'okugenda kwebaka aba kutwala lwampaka amala kukuba nakutwala kati tukolere ki bano abasajja bano bayaye bano ababeera wano mu kisenyi tubeera nabo kati tuli awo fe abasinga abakoromo gye twasalira ki abasajja abaganda kwanze ndina omwana ki muganda n'omusajja wange musajja muganda naye oli omusajja yafuuka muyaye nali simanyi mama we gy'abeera mwana wange yali muya mwezi ngezi mwezi ena n'omwana wange yamalayo mwezi mukaaga nga tayonka bakamala namukomyawo mala okumukomyawo omwana omwana yena yena akoze mama ye yali tamuweereza omuyambi omwana ali awo ng'asiiba enjala kati mama we nankubira esimu n'agamba nti tiyani jangu okole ki ono n'omwana wakiri okole ki obeere naye nange njiya sente zange mu kibuga tambuza ennyaanya mu kibuga tewali omuntu omwana gwasigala naye kati jangu okole ki obeere n'omwana kati nze genda mukomyawo omwana wange wembeera naye era naye wuli eri atudde eri mwana mutonyonya kati awezeza kati mwaka gumu tanatambula nakutambula ali awo nze mbeera naye tina na buyambi tubeera awo ye nno omuzadde gwe twogeddeko naye Joseph Mwambazi ayogezezza buvumu n'obusungu ng'omutima gw'omuzadde gumuluma yagamba nti abantu ffenna kitukwatako okuyambako gavumenti okutereeza abaana bano n'olwekyo ebintu ebimu tubyogera naye waliwo abazira abali wana batambula nga tebakufuna mudaali naye nga Katonda yabamanyi n'olwekyo tulabe nti tulaba n'abo abafubye abakyala abali mu wino abaweewa ebijanjaalo bakutte abaana abali ku nguudo kuno ne babayigiriza empisa abakyala abo tebeebazibwa emidaali gigabirwa bantu balala be bagamba baalwana nga tebalina nabyo byebaalwana naye waliwo baheroes waliwo abazira abali mu wino bakyala baweebwa bijanjaalo batwala abaana abawala bano ne bayigiriza empisa essaawa eno njaga mugendeko mu wino mujja kukkirirayo mujja sanga abawala abakalamu gyabo bawuwa ebijanjaalo bamanye empisa babegeza okunaaba basala enjala bawala balungi bakalamojja naye tewaliwo awadde mudaali bakyala balimu wino babawaayo kasente ne bagamba kwata unaabanga bwoti beeranga ne paadi bekola abakyala balimu wino wali ayongerako nti gwe ne bw'ogunjula owuwo owamuliraanwa n'omuleka n'ayonoonekanga bano era mudda ajja kutugumbula ababo ng'anoonya ekyokulya kino kitegeeza nti omwana aba wa ggwanga si wa muzadde yekka amuzaala naye era nze gavumenti nkyabalemeddeko abaana bano wadde nga bali ku nguudo naye ate si kye baagala era baagala okuddayo okusoma singa baba baweereddwa omukisa wadde nga mulimu abamu abakyankalanidde obwongo kyokka nga nabo basobola okukyuka okusinziira ku mbeera gy'oba omukuttemu kino kye ŋŋamba gavumenti nga nvudde ku bakalamojja kati kino gyeri gavumenti ojja kusomesa abaana bo tusomesa abaana baffe mu masomero naye ate tulina okwetegeka ti abaana baffe bagenda kutawaanyizibwa abaana bano singa buli muntu atwala abaana mu Kampala Primary School atwala abaana mu Green Hill atwala abaana wa singa ffenna ffenna ng'abazadde abamu tuli mu buvunaanyiza mu gavumenti abalala pulezidenti Yoweri Museveni abalala baministers abaana abo bagenda n'ebweru naye ensi eno ekizibu kiri ku baana abo kubaana abannayuganda bagenda kubanja tubuliidi nga waliwo kati tulinga abakuza ekizibu abantu abo bagenda kuba ku nguudo abantu abo bayinza okukozesebwa abantu abakyamu mulaba kakati ba extremist bannalukalala bali banoonya abantu be batwala abantu ng'abo bakulidde ku nguudo bw'anaalaba omwana wo ng'asoma bulungi ajja kukula n'obusungu obwo ajja kijja ku muzadde we agambe nti eggwanga lyandeka eggwanga lindese laba abaana baabali basoma bulungi ffe tuli ku nguudo abantu abo waddemu okujja n'akuba bbomu mu bantu ebyo ebintu ebyo singa obukulembeze tuzuukuka kubanga buli muzadde oli mukulembeze eggwanga efamire ye basic unit ya community buli muzadde oli mukulembeze sikirigiza pulezidenti ali mu state house naye nammwe mulina houses zabwe nange ekibeere collective responsibility obuvunaanyiza obwawamu tuzuukuke kino sebeera mbebaza nnyo televizoni eno nga twogera ku kino
tulina okugema obuzibu obujja. Abaana abo gavumenti njisaba ne site osolite eno si kesisi eyo kanti kesisi nedda naffe tukola ekiri mu mateeka gaffe. Amateeka tegatukkiriza ate kuwabanya tugenda waawalala nedda. When it comes to street children, not youth development programs, street children, amateeka gatulaga nti tebakkiriza kubeera wa ku street, tulina obbajjawo. So tukola mulimu gwaffe. Yes. Waliwo babeera mu myala. Emyala egyo mwe basula ate myala mu buvunaanyizibwabwo. Mwe basula mwe babeera, bakuŋŋaanya obutupa ne babuteekamu ne banywelamu n'amafuta. Kati for example ensonga tingeeyo mafuta, poliisi etuyambeko. Emyala nawo mumumanyi it's a big crime area. Ne poliisi ebadde ejja n'ebakwata. Ffe nga KCCA etubagobamu. Law enforcement n'ebakwata. So nga KCCA ffe tukola omulimu gwaffe. Bakolagane ne Karamoja, bakolagane naffe ffenna. Tujja abantu bano ku nguudo tubaze Karamoja, tusomese abakaramoja okubeera nga basobola okulabirira abaana baffe. Tujja kukola omulimu gwaffe, tujja kubakwata tubateeke mu institutions za champiringisa. Naye n'ekirala nkyogera nga nze Kalumba, bamanye nti ensi kati olina okweyiya, nange neeyiya, naawe weeyiya, n'abaana balina okweyiya. Tosobola kukeera ku makya n'otandika okunywa waraki. Ate nga KCCA egamba nti bannanga abavubuka mujje, tulina ssente ez'obbawa, mwekolemu omulimu mujje, tulina emisomo. Onfuna kye ŋŋamba? Tebalina kubeera bwe batyo. It's very simple. Gavumenti egambye erina ssente z'abavubuka. KCCA tuyambe abavubuka. KCCA we're tandikawo tuyambe abavubuka groups, more than 10,000 groups. Those are more than 10,000 youth. So kintu kyangu nnyo, beekolemu omulimu. Baagala kukola ki? Kubajja. Baagala kukola ki? Kugenda mu bizinesi y'obutiko. Baagala kubajje, waliyo emisomo, omala okusomesa, bakuwa akasente akatono, n'otandika okubeerawo. Si kunywa waraje. Baagalamu omulimu ne balonda obwo chupa obwo bwonna ate nga mu buvunaanyizibwako. Naye ekyo mmwe temubabalaamu, temukiraba. Obucupa ki? Obucupa obugendamu amazzi, obugendamu bye basulasula, bye babulonda, bye bategeeza. Nti babulonda babutwalaho? Babulonda ne babukunganya ne babujja mu myala obuzibikira emyala egyo. Era ne bavaayo bali bavaayo. Ogwo mulimu mulungi nnyo. Actually, singa bakukola bongere okukola ogwo. Steven tusaba bannakampala batukwatireko. Jukira nti tulina desilting team, bagita desilting. Bakola omulimu ogwo ogw'emyala. Onfuna kye ŋŋamba? Singa baagala okukola omulimu ogwo nga bajjamu ebicupa, bakole ebicupa babitwale mu scrap bafunemu ssente. Ndaba abantu babikola. Bakikola, bagamba bakikola naye ate mwe mubakwata. Ate tubakwata tutya nga babikikula ekyo? Gwe kennyini gw'ogambye nti obasanga beebase banywedde waragi. Kati awo tubakwata ki? Omuntu ate akola atya nga anywedde waragi nga yeebase mu fridge? Abeera akoze ki? Mulimu kyawo. Onfuna kye ŋŋamba? Institution ki ekukkiriza okukola n'onywa mu kawaragi ne weebaka mu mwala? Tubeere serious bannange. Yes. Nze nno nga nkomekkereza pulogulaamu yaffe ey'olwaleero, omulanga ngenda kusinga kugukubira bazadde. Mbasaba era mbeegayirira mukulize abaana mu ddiini. Waakiri omwana bw'abaamu empeke y'eddiini, tasobola kusajjuka kutuuka ku bimu bye tulaba nga bino. Omuganda agamba nti ekkalenda liva ku lubaya, nga n'ekivuunulwa nti bw'okuza omwana gwe musingi gw'oba omusimidde paka mu bukulu bwe. Abaana mwenna ababadde balaba pulogulaamu eno, mbakuutira nti bino bye tubalaze si bye twetaaga mubeere mu biseera byammwe eby'omu maaso. Naye twagadde tubalage bannammwe obulamu obubi bwe bayitamu, kuba nabo tebabwagala wabula beesanga bali bwe batyo. Muzadde wo bw'akunenyaako oba okukubonereza, tekitegeeza nti takwagala era tekitegeeza nti dduka awaka. Wabula sooka osome, obeeko w'otuuse, olwo lw'onoobeera omwana ow'eggwanga omulungi, ate naawe obeere taata oba maama omulungi ow'enkya. Bw'olaba bikulemeredde nnyo, waakiri ddukira mu kkanisa, mu ekereziya oba mu muzikiti. Abakulu ababeera eyo bakuyambe, bajja kuyamba boogere ne bazadde bo oba oluusi bakuzze nayo ewaka. Abasinga mukubira nnyo gavumenti omulanga, naye gavumenti yeggwa wennyini omuntu ayita ku mwana oyo. Tetulinayo gavumenti ndala gye tulinda kutereeza baana bano. N'olwekyo ggwe wennyini funa akagambo k'ogamba omwana oyo mpola mpola nga kalina kye kamwongerako, n'okumukyusa ojja kwesanga mpola mpola nga ye
kyolowoozezza alabe ng'olina omulimu gw'omukozeemu. Mikwano gyange ababadde balaba pulogulaamu ono ye Kampala, bino ebyaffe biggwa byokya. Kamberekereze ate mbaagalize wiiki ennungi, naye nga mwenna abayamba ku baana bano kubeezaawo obulamu wadde nga tebali bulungi tubeebaza. Mr. Kasajja eyabawa kaabuyonjo ne weboleza engoye, anti era singa teyabawaawo ku ffujjo ly'abaana bano lye balina, Kampala waffe yandibadde yajjuladde obukyafu. Kwebaza nnyo Mr. Kasajja. Mama Fina weebale, by'okola abaana bano babiraba wadde nga bo bagamba tebannakulaba gye bali nga leza bredi bo asembyeyo ng'akyogera lwatu. Tusisinkane ku lwokusatu olujja. Nsigadde nze Namwanga Margaret ku lwa bannange bonna be nkoze nabo bonna. Good morning, Lucas. Good morning, Lucas.